kyokka ez'okuyimba, okuzina n'okuzannya katemba. Kyokka abasaze empaka zino basabye ab'amasomero amalala okufaayo ennyo ku ssomo erya performing art okusobozesa abayizi okulya mu bitone byabwe. Ku ssomero lya Seeta High Green Campus e Mukono, abayizi bavuganyizza mu kuyimba, okuzina n'okuzannya katemba wakati w'ennyumba eza Bulamba Ssekabaka okuli eya Muteesa, Mwanga, Twanesuna. Empaka zitambulidde ku mulamwa ogugamba nti ffe kitangaala. Omugenyi omukulu abadde Dr. Morris Tamale, ssentebe w'olukiiko olufuzi olw'amasomero ga Seeta, ng'awerekeddwako omukulu waalyo Paula Alibundi. Abayizi basoose kutunka mu luyimba lwa ddiini olwa To God Be the Glory. Bavuganyiza ne mu kiyiiye ekikwata ku ssomero lyabwe kiyite Set Piece, nga bamu batontomye ate abalala ne bayimba luyimba. Mu ngeri yemu bavuganyiza amazina ga mawanga ag'enjawulo okubadde amagisu, amaganda, amanyolo n'olunyege. Abalala boolesezza obukodyo nga bazina amazina amazungu. Bazannya omuzannyo ogw'oleka engeri y'abazadde gye batiitiryamu abaana awaka. Oluvannyuma Dr. Jonathan Mugenyi okuva mu kitongole ekisengeka ebisomesebwa mu ggwanga ekya National Curriculum Development Center, omu ku basaze empaka zino ayanjudde ebivuddemu n'abayizi nga bwe boolesezza ku buli mutendera. Abayizi abakise ku bannaabwe baweereddwa amabaluwa n'ebirabo ebyadduve. Dr. Tamale asiimye abasomesa olw'okwagazisa abayizi okutumbula ebitone. Help her or him to bring out and nurture that talent. Ennyumba ya Muteesa yeetisse empaka zino era n'ekwasibwa ekikopo mu ssanyu. Ediriddwa abakiwa nga nabo bakwasiddwa ekikopo. Ennyumba ya Muteesa era omukulu w'essomero agikwasizza Sseddume w'Ente nga bakulembeddwa omuyima waabwe Ivan Ssenkungu. Oluvannyuma yogedde ku mpaka zino nga bwe zibadde n'ebbanga lyebamaze nga beeteekateeka. Tumaze omwezi mulamba nga twetegekera olunaku luno abaana lwe boolesa ebitone byabwe ebyokuzina, ebyokuyimba n'ebyokuzannya. Dr. Mugenyi ategeeza ng'okwolesa ebitone bwe kyayongeddwa ku masomo agasomebwa okuva ku siniya esooka okutuuka ku siniya ey'okuna, n'ababula ab'amasomero okulambika obulungi abayizi basobole okulya ku bitone byabwe nga liko n'abamu ku bayimbi abato bayogeddeko bafunyeemu. Olaba nti kati performing arts tulina obuzibu, abaana bafuuka ba celebrity nga bakyali ku masomero, wataba musomesa agayidinga kisobola ate okukola disaster. Maria Nantumbwe ne Henry Nsubuga bakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.